kati yeweze sabiti namba n'omusobyo buchanga abayisiramu besoga omwezo mutukuvu ogwa Ramadhani. Banka ya Centenary Esibuludde Abasiibi ku muzikiti gwe Kibuli bweba wadde ensawo za sukali ezisoba mu bibiri, omuchere, sabuni, amenvu, seminti n'ebirala nga bikwasiddwa Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Galabuzi nga n'omulangira Dr. Kasimu Nakibinge Kakunguru tabuzeewo. Centenary Banka ngebadde kulembeddwa mu senkulu wayo Fabian Kasi nga bano bakakasizza nga bwe bali abeetegefu okuwagira emirimu gyonna egy'Obuyisiraamu. So that we brought together, I wish to extend our sincere gratitude for your continued trust in our bank. We pray to find a renewed faith during this holy month of Ramadan and that the Almighty Allah rewards the work of your hands. Thank you. And may you be blessed by Allah, Ramadan Kareem. Supreme Mufti banabe baziza olw'omutima ogw'okuddukirira abayisiraamu n'okujjumbira emirimu gy'eddiini. Tutwala omukisa okubeebaza olw'enkolagana ennungi gye tulina n'aba Centenary Bank. Ne tubeera nga tuzze okukoleramu omulimu omunene ogubadde gutukubirizibwa ebbanga lyonna, abantu okubeera nga bawaayo, okubeera nga basaddaaka, okubeera nga bayamba mu ngeri esalizimu. Ne bulabeera nti olwaleero bazze wano n'ensawo za seminti 2000 tubeere nga tugattako ku ebyo bye tukola. Wabula ono asinzidde wano n'akubiriza abayisiraamu bonna okwettanira ennyo okusaala naddala mu kiseera kino kubanga kijjudde ebirungi bingi n'empeera nkumu. Era mulina okubeera nti musaala naye ng'okusaala okwo mulina okubeera nga muwuliziganya ne bannammwe n'omanya nti neewunguddemu ndakiika 10 ngenze kutama, temuddayo kutya kwemulula naye nga musigala ng'emirimu gitambula kubanga mukama wammwe ekyo ali mabega waakyo. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.